we tukola video nga nyimpiko aziyambako abantu okubanga ensonga bazinternalizinga n'okuzitegeera ne bazitegeera amangu. Kakati nina muganda wange yampeereza ekibuuzo mu inbox yange ya WhatsApp ne Facebook ku Kyoto TV ng'abuuza nti Mayanja, emmeeri eno eyazze ey'Abamerika yazze kukola ki e Mombasa? Bwe yabuuziza nti emmeeri eno yazze kukola ki? I understand nti omuntu ono yabuuziza ekibuuzo kino alina okuba nga of course abagira Honorable Kyagulanyi era ng'asuubira nti maybe emmeeri eno erina bakomando be yaleese abagenda okubaako ne kye bakola mu Uganda. Munange nno ekyaleeseza emmeeri eno kintu kinene nnyo n'okusinga gwe nga bw'okiraba. Cause Museveni si muntu si yali awo nti president muzibu nnyo okujjako nti oyinza okukwata military base namba n'ogiteeka e Mombasa ejjejjeko Museveni nedda. The reason as to why emmeeri eno baagireese ngenda kubannyonnyola ensonga ziringa 3 oba 4 naye nga zonna zeekwasaganya ku kibangiriza ekya East African Coastline, Interior ne Horn of Africa. Mwenjogera ku jjembe lya Africa oba Horn of Africa mwe muli ensinga Somalia, ensinga Ethiopia, ensinga Eritrea, ensinga Sudan, then jangu paka eno Southern Sudan, then ne Kenya, kuba ne Kenya nayo bagibalira mu Horn of Africa. Kakati weyogera ku East African Coastline ogenda paka Mozambique, noja Tanzania n'ensi ezifaananako wezityo, then noyingira mu kone mu Interior mu nsinga Uganda and all these kind of things. Kakati emmeeri eno yazze bagiyita Herschel Woody Williams, y'emmeeri eyo gye twalabye njajje balagaawo mu bifaananyi nga bwe mugiraba, bagiyita Herschel Woody Williams. Mmeeri nnene, it is a military base ey'oku nnyanja, it is a sea military base. Ekitegeere nti military base ya ku nnyanja nga wona okwata Bombo Barracks, Kasajjagirwa, Gaddafi, obo nabo Barracks bwe muyina e Uganda, n'obugatta n'obukubisaamu emirundi eng'ena oba 5 y'emmeeri eyo. Esobola okugwako ennyonyi zino fighter jets, esobola okutambuza bino bitreera bye mulaba, bitreera byammwe ebiwera n'1,000 ne bipaakingako, esobola okusitula tanka eziwerera ddala simanyi mmeka oba 3 zonna ne zipaakingako. Then ne drone, kuba America tekyayagala nnyo okukozesa ba pilots, kati zino bakozesa drones with the remote controls. Kwegamba it is a military base. Kakati ekibuuzo kitulina okwebuuza, lwaki Abamerika baleese military base yaabwe e Mombasa? Cause ndabye nti Abannayuganda bangi baadde bakikoonako era ne mmanya nti olaba bakikoonako then kirabika waliwo ekiriwo. Now, ekisooka region ya East Africa oba Horn of Africa eri unstable era nga wemba nnyonnyola nti Ethiopia waliyo olutalo, Sudani bakamala okujjako government ye yaliko, Southern Sudan eri unstable nayo, then ojja kutunira ensinga Rwanda unstable, then Kenya ina akalulu mu 2022 as well as Somalia nayo ebiriyo mu bimanyi. Mujjukire emabega kaawo Museveni bamugamba amagye agali Somalia agakwata agazze Kampala. Kyenva mulaba nti amagye bagakwata ne bagaleeta Uganda because America yiti kyayagala kusasula amagundi Uganda ssente ezo ze yali ebawa. Kati America kye baalabye ekyokuba nti nno beekwatiramu naddala mu nsonga za Somalia ne mu nsonga za Horn of Africa. Olw'ensonga nti Abachina babadde babaliko mu maasoko mu region eyo. So kakati ne bagamba nti you know what, katugende naffe tukole ki, twekwatire mu kyobalaba nti baleese military base enamba. Mujjukire Abachina balina base yaabwe ewa e Djibouti. So kye baleese emmeeri eno is to check on the strategic interests oba interests ebiruubirirwa eby'Abamerika mu region eno. Ekyokubiri, emmeeri eno lwaki yazze kiraga nti Museveni abazungu tebakyamwesigana ddala Abamerika tebakyayagala kukolagana naye. Bafunye munnaabo omupya gwe baagala okukolagana naye ng'ensi ye Kenya. Kitegeeza nti Museveni tagenda kuddamu okufuna yadde n'ekikumi mu nsonga z'okuba nti bamuwa ssente ez'okulwana, amagye ge tebagenda kuddamu ga traininga, kye tuyita power player mu Great Lakes. Museveni takyali power player. Kati power player omupya ye Kenya.
Chovolaba nti military base eno eri Kenya abazungu bangi nyo badde bavisitinga Kenya. Prime Minister wa Bungereza ya visitinga Kenya Theresa May, Juzi Minister wa Africa Dadridge yali Kenya, abalala bangi nyo era nabo bakoze military bases mu nsi eno eya Kenya. So kitegeeza nti Museveni luli babadde bamwebuuzangako nnyo ku bintu bya Great Lakes nga balowooza nti ino ye kamala byonna ajja kusindika amagye Southern Sudan, yasindika amagye Rwanda, kati ekyo kyonna kyamuvuddeko kyazze Kenya bagitaddemu nnyo amaanyi. Kenya bagirabamu ebintu bingi nnyo okuviira ddala Obama we yatwala obukulembeze mu 2008. Twalabawo shift ebadde ejjanga eri gradual mpola nga amaanyi ago gava eri Uganda nga gadda eri Kenya. Olw'ensonga Museveni abadde akuliridde ate nga ne demokrasiya wa Uganda ali unstable. Kati abazungu nga tebayinza kuteeka maanyi gaabwe mu nsi eri unstable nga Uganda. Kyova olaba ne UN base eyawano Entebbe essaawa yonna nayo egenda kubanga eshiftinga edde Kenya babenga bakajjawalira emirimu gyabwe. Era olaba ebintu nga bino nga bizze US military base ngezze, then ne UN egenda kubanga eshiftinga omulundi gumu egende Kenya. Kino kiriwa kifaananyi kibi eri Museveni kubanga ebintu bino byonna abadde abikozesa okufunirako amagye, okufunirako ebyokulwanyisa, then n'okutrainingirako amagye ge n'ebintu ebifaananawo ebityo. Kati ekyokulala lwaki military base eno yazze kyekyokuba nti nga we mbanyonyedde nti region ye unstable ate nga tewaliwo power play ali awo w'amaanyi ayinza kugenda tewaliwo stabilizing factor mu kitundu. Kakati America kye baakoze kyekino nti katugende tutereeze buli ekiri mu kitundu once and for all, tumanye nti at least tuyina we twetuukiddeko nti bano bonna be tubadde tukozesa mu kitundu nga Museveni babadde tebatuwa report entuufu. Kati tuyina okubeera ku ground nga tufuna reports entuufu. Kyenva mulaba luli wiiki ewedde nga bbiri emabega Museveni yalimba Abamerika n'ensi yonna nti batta aba Al-Shabaab 183 naye okugenda okukizuula nga teri wa Al-Shabaab n'omu yali afudde. Of which Museveni yali akitegedde nti abazungu bamuli bubi nnyo. Now olw'okuba region yali unstable kiteeberezebwa nti Uganda essaawa yonna abantu bayinza okugenda ku streets ne baprotestinga, abantu bayinza okuva mu mbeera, and in case Uganda egenze ne protestinga Museveni n'agwa, South Sudan egenda gwa, Rwanda egenda gwa, ogundi si kugwa as in kugwa, but zijja kubeera shaken and destabilized somehow. Even Kenya naye eyinza okubeera destabilized because most people might move out of the country and they seek refuge in these particular areas. But what the Americans are doing here is nti baagala in case that time comes nga basobola interveninga oba okuyingirawo very very fast okulaba nga basettlinga embeera in one way or the other, either nga bakwata Museveni nga bamugamba munaye ekintu kite jangu tukutwale ku mmeri yaffe, oba nga bafuna engeri gye bakihandle nga kyovola negotiations mu back eno zigenda mpitirivu nnyo okufaako obufi. Ekirala ekiriwo Abamerika bakyabuliddwa ani gwe baba balonda oba ani gwe baba bakkiririzaamu nga president wa Uganda. Akalulu number 1 tebaakaliimu, ekyokubiri kalimu effujjo pitirivu nnyo n'okubbibwa n'ebintu ebifaananawo bityo ebitali ku mpagi eza demokrasiya. Kati kino kitegeeza nti singa Abamerika bavaayo ne bagamba nti no Museveni ye president, baba bakkiriziganya n'enkola Museveni gye yayitamu okuba ng'akola ki ng'abba oba ng'alondebwa ku kifo ky'oba president, of which kyekintu kyekimu kye baagala okulwanyisa nti kyekyabadde mu nsi yaabwe Trump we yabadde nga alemera ku bukulembeze. So kakati bali awo mu conundrum, naye ekyokuleeta emmeri eno endala lwaki bakireese ekintu nakinyonyoddeko ekyo ne bagamba nti kiyitibwa deterrence oba okuziyiza, nti akulaga nti am here, akwata flaga y'Omumerika n'agiteeka ewantu naga ndi wano. Tukiyita deterrence nti kyonna kyogezaako okukola think twice kubanga tusobola okutuukako essaawa yonna, kubanga kati emmeeri esobola okurefuelinga ennyonyi zaabwe, esobola okusupportinga amagye, kuliko eddwaliro ddamba eryenkana mulago n'okugikubisaamu emirundi 2, kuliko buli kimu, restaurant, kuliko amasomero, kuliko libraries, kuliko internet etavaako. Buli emmeeri eyo weeraga Hashi Woody Williams. Kakati Hashi Woody Williams actinga oba ekolanga ekintu kitya deterrence, nti akulaze nti ndi wano kalegezo nzibe. Kinganga muzeeyi wanaatula wali mu koona n'alekaawo ebbakuli y'ebinyeebwa. Kakati waliwo amanyiiro okujja n'otoola mu binyeebwa bya muzeeyi wo nga tategedde nga taliiwo. Kati muzeeyi wanaatula wali mu koona n'atunula bw'ati
n'atandika okunyenya okugulu. Kyabakola tuba tukiyita deterrence. Abashimanyi nti nno oyagala kubba binyeebwabwe naye ali wali akulaba. Kakati gwe kiri eri ggwe bikwateko akube oba just walk away and do the right thing. Kyetuyita deterrence. Kakati what they are doing is nti okuleeta emmeri eyo bagezaako kulaga Museveni n'abakulembeze abalala abali mu kitundu mu Great Lakes region as well as the Horn of Africa nti temugeza ne mukola ebintu ebyobusiru because we are here. Right? Tuli wano. Essaawa yonna in a second tugenda kutuukako. Oyinza okuwoza nti no tubadde tetulina military base naye kati tusobola okutuukako essaawa yonna. So kyetulaba kyekino nze kyendowooza nti deterrence eyo eri meant to push Museveni for a rerun. Akalulu okuba nti nno bakaddamu era mwetegeka akalulu kayinza okuba nga kaddibwamu. So ezo z'ensonga ezimu lwaki emmeeyi eno Hashi Woody Williams yazze ku port ey'omu Embasa. Mulimu strategic interests oba strategic interests ez'Amerika, mulimu deterrence, then mulimu n'okucheckinga ku bakulembeze abeefudde ebbereje mu kitundu n'okuba nti no America providinga support ku ba partners baayo naddala abajasi baayo abali mu interior of Africa ne ku coast of Africa nti baba basobola okudduka mangu ne babeewe obujjanjabi, baba basobola okudduka bantu mangu ku mmeeri eno ne bezza obujja then ne baddayo mu field ne babanga balwana. So kyekyo ekiriwo kyobala nti nno bagitadde e Mombasa okulaba nti nno bacheckinga ku the entire region because teri necessarily nti eri Mombasa nedda eri mu kumuvinga wansi waggulu because mu kimanyi n'ekitundu ekyo kitera okubeera n'ekizibu ky'aba pirates. So ebyo byonna byonna olina obiteeka into context naye nga emmeeri we yabadde ejja bagambye nti eriwo for peace and stability nti emirembe n'obu ne stability n'ensi n'okustabilizing a region because at the moment as we speak the region erimu crumbling in one way or the other. So kansubire nti nno mbanyonyoddemu katono ku kyemmeeri era si mawulire malungi eri eyo yenna ali mu gavumenti ya Uganda. Kyobola ne Muhoozi ayagala nnyo ebyamagye. Muhoozi nkimanyi ayagala nnyo ebyamagye. Emmeeri tannajogera kalabika tannagiraba. Mumuweereze ne ka video kano tumugaye nti no Muhoozi emmeeri yatuuse. Kale mwebale nnyo banaye okundaba. Please subscribe to this channel. Nja kuba nkozesa wano Oluganda. Ate mu sharing ne ka video kano following ne platforms zaffe website n'ebintu ebifaanawo ebityo. Have a nice day and bye bye.